Kale kutwekuumirako kadde kalipota embeera y'obudde ng'omwanjinza okuteesa mili okugikutuusaako. Enkuba etonyera ddala mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi era nga tugisuubira okweyongerayo mu nnaku nga ssatu ezijja. Wezibadde ssaawa 3 ez'okumakya ga leero, Entebbe ewezezza milimita 10.8, so nga ate Kampala ne Masindi bawezezza milimita 1 yokka. Kino kiviiridde ku mpewo empeweevu ekunta ng'eva mu bibira by'e Congo okuyingira eggwanga lyattu, ssaako empewo empeweevu eva mu buvanjuba bw'eggwanga lyattu nesinkanira mu ggwanga lyattu, okwo kw'ossa obutonde bw'ensi yattu nga ennyanja Nalubaale n'ensozi n'ebibira y'enkuba gye tufuna ennaku zino. Naye ng'enkya ku makya tusuubira okuzuuka n'akasana okwaka mu masekkati g'eggwanga lyattu okubiriza ng'oddeyo mu bukiikakkono, naye ng'ebyo ebitundu ebisigaddewo bisuubira okufuna enkuba ey'oluwandaggirize. Amalya g'ebyemisana, embeera tugisuubira okukyukira ddala mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, bisuubirwa okufuna enkuba ng'otaddemu okunno n'okubwatuka kw'eggulu, naddala masekati g'eggwanga lyattu n'eyo mu bugwanjuba bw'eggwanga lyattu. Omusana tugusuubira okukamu wansi nebbugumu okutuukira ddala ku degrees 29 mu bukiikakkono bw'eggwanga lyattu, 27 okwebulungula ennyanja Nalubaale, so nga ate mu kibuga ekikulu Kampala tusuubira okubeera ku 26, nga yo mu nsozi ez'e Kabaale tisigadde ku degrees 24 zokka. Gwasuubira okuvaako mu ggwanga lyattu okugenda mu bibuga ebitwetoolodde, tugamba nti Nairobi esuubira okubaamu n'akasana muno nga mulimu n'ebire, ng'ebbugumu lyago ligenda tuuka ku degrees 24, so nga ate mu Dubai gwokagenda kwememula n'ebbugumu lyago ligenda tuuka ku degrees 42. Mu Tokyo, New York ne mu Paris eyo yo tusuubirayo enkuba ey'oluwandagirizi. Weebale kutwekuumirako, nze Kuteesa Mili, tulabagane enkya.